mazima labayo muntu bwakaddiwa teyejjusa lwa bintu bye yakola abamu nga bwe tukitwala wabula ate omuntu bw'aba akaddiye yejjusa ebyo bye yalemu okukola nga yayina obusobozi obubikola nga ayina buli kimu n'agaana okubikola era mu bulamu kye yejjusa naye teyejjusa olw'ebyo by'akoze abamu nga bwe tukiraba kali okusalawo okubeera eri ggwe okwejjusa olw'ebintu bye wagaana okukola naye nga wali oteekeddwa okubikola tandika ne leero biki by'oteekwa okukola by'otaakola kye kigenda okutwala mu maaso.